mutuntu lya lero polisi ya Uganda nga yegatiddwa ko local defense ne UPDF bakoze ebikwekweto ebyokwata ebivana bya Bobi Wine byonna ebyasigadde mu kibuga. Naye ekisinga okwewuunyisa mu byonna ebikoleddwa kwe kutwala ekipande ekimu ekya Museveni. It is a final channel, be in the know. Esawa eno amawulire ge tulinawo gabiruma bayaye. Waliwo akayimba bakayita bino byebiruma bayaye. Woo, ebiruma bayaye. Anyway, amawulire agaliwo esawa eno bifaananyi bya Bobi Wine mu kibuga kyonna. Bikunganyiziddwa ne bitwalibwa. Bobi Wine na postinga n'agamba olunaku lwajjo baagambye banoonya ebintu ebyafaananyirizaako ebyamagye. Ndowooza n'ekiwe bakuba ekifaananyi ng'ofaananamuko nga komando kiba kizibiti. Kati olunaku olwaleero LDU n'amagye bisiibye birawona ekibuga nga bikunganyamu ebipande byonna byonna ebya Bobi Wine. Naye ekisinza okwewuunyisa abantu, omanyi waliwo bizinensi eyali yajjawo, omanyi mu kibuga bintu byakweyiiya. Waliwo bizinensi eyajjawo mu kibuga, omwana agenda n'afuna ekifaananyi kya Bobi Wine oba ekya Museveni oba ekyabeesige, muntu yenna yeesimbyewo. Kati mu kibuga baddemu ebifaananyi bibiri, ekya Bobi Wine ne Museveni. Bakiteekawo ne batandika okukuba amazina n'empaka ng'ojja n'ofuuwa gw'owagira. Kigambibwa ekyasinze okuluma abayaaye kye kino, ebifaananyi bya Bobi Wine nga babiwa ebyokulya ebirungi, gamba nga pizza, Rolex, soda, nga ababeera ku bifaananyi bya Bobi Wine ebasyo bayimba ennyimba, tuliyambala engule, biki byonna byonna bya Bobi Wine, nga bakeera ne basiimuula pulezidenti, ne bakeera ne bamuwa ku mazzi, ne bamuwa ku soda. Abaalaba kampeyini za 2016 ndowooza mujjukira ebintu bye baakoleranga beesige, ne bateekawo entebe mu trading center ngaawo, ne bagamba tuula beesige lamula. Kati ade bakolera Bobi Wine, amagye gaagambye nedda kino nakyo kyefaananyirizaako uniform ya magye olw'okuba ebifaananyi ebyo biriko red ballet. Kati nabyo byatwaliddwa oba byasikiddwa okuva mu kibuga. Kankuwo wano ku katambi, naye kugambye nti bayuziza bya Bobi Wine na kutwala bya Bobi Wine. Niye wolabe kya Bobi Wine waberawo ebigere nga bisatu n'otuuka ku kya President Museveni. Abaana bwe badde bakola mu kibuga, ebya President Museveni balazeeko kimu kye batutte. Tetumanyi oba batunuulidde ng'abantu babeetoolodde nnyo ne beekaza ne bagamba n'ekirika tukitwale, naye nga nakyo kitwaliddwa. Enkya nja kukolako raundi mu kibuga noonye ku bifaananyi ebyo nabe ebya President Museveni byasigaddewo, bya Bobi Wine byokka bye byatwaliddwa oba. Nga tweyongerayo, olunaku olwajjo story yabadde nti nuupu baagizinzeeko olw'okuba balina ebyambalo ebyefaananyiriza ebyamagye. Bwe mbadde nkebera ku social media nengwa ku kifaananyi nga kibuuza Buchamani, muwagizi wa NRM. Buchamani, muwagizi wa NRM, amanyiddwa ndi ye olumonsita alina amagye agage, era gambalira ddala kamufulaji ya magye, era n'engombo yaabwe eri asatu mu bbanga abiri ku nnyama. Tennavaayo wadde mwogezi wa magye kwogera ku mukulu Buchamani. Wiikisi nga bbiri emabega yafulumira mu katambi nga amagye ge gakutte Rocky Giant, gamubonereza okulw'okweyita president. Poliisi yavaayo n'egamba tewali yaloopye so tebajja kumunoonyerezaako, kiryokke si papa azaakuba amasasi ku kitebe kya Noop sigumusa ebiri. Poliisi tevangayo kumunoonyerezaako, naye yavuddeyo nnyo okunoonyereza ku byambalo bino ebya Bobi Wine ebya red. Anyway, ekintu kiri nti w'obeera enkoko enjeru omanyirangawo nti buli kamu bajja keesoosaako. Amagezi ge nandiwadde People Power ng'ekibiina ky'ebyobufuzi, People Power ne NUP, mukole enkofiira mu kala yammwe nga olaba ambuleera gye mulina, eya bulu, red and white. Sisuubira nti waliyo poliisi yonna. Ate ne mugikola mu shape ya beret, mugikole mu shape eyammwe endala. Kubanga kinaaba kyakulaga swaga, eryo ddoddo lijja kuba swaga, ojja kuba tolina gwe weekonsezaako. Weetyo UPC weyavaayo n'egamba nti red abantu bagibuzaabuza okubeera aba UPC. UPC simanyi oba erinayo ababaka bemeka beewandiisiza olwaleero, ne waliwo ebibiina ebyasigaza amannya ng'essaba ya Queen
nga just gomanya na yenga okumala wezu embiranye osobola okola amasati nga tegali iko na kanduko nanga ga political party toteka koma yenja toteka konyota kubawo bajja kwesonsa ako fubanye okulabanga woboli munu kole chintu nga teweesonsa kuboli nkoko njeru muli nkoko njeru abanu wade tuli mu democracy na ye democracy ategeza tovuganyanga omukulembeze gwanga wano mu Uganda at least wechiri tovuganya obawo vuganya vuganya ngo obuzabuza nga tovayo nyo katoiza kusanga buzibunga mugisha muntu abufunye toiza sanga basimbyeo basoba mwata no tebayinza funa buzibu bonana bitongole bikuma dembe because they don't take them seriously nechinate kiraga anti nupu baji taking seriously era kyovola banga bulichayo bakibera mu okuzuganya balabanga yo a serious contender so ndozo abantu supporter osobola okweyongera amanyi oba okugwa mu amanyi you choose one of the two kwa bino ebikolebwa tebikolebwa ndi nupu bajagala nnyo it is there to send a message ndi ne munaba banji fetuli no buyinza waliwo mchala lumwe ya gamba we have the maji and surely they had the maji na ye paka abantu we bayogera ne bagamba nedda amaje tegagenda kuba kalulu kale gakuba kalulu na ye abantu banje okusinga amaje obo okusinga ebitongole ebikuma dembe so nge chibina I think you should look out for the people bebali na kaluluko akalulu bakakube era bakakume hi chintu changu nyo obe obera you don't need to campaign in the army. Obviously kizibu okujja ye ya kalulu. Kizibu okujja ya kalulu. Na ye concentrate on the masses. Abantu bebali mu akalulu. So engeri yo najjo inza okubera ngo campaigninga mufu na abantu. Ye nkulu. Ye bino bikuwako ne kumaulide kubakati nkoze story it is public awareness. Story yiyo omwagizwa nupu ye nali eyo. Osobola okubeera nga olaba kyebali okola president wo oba yes abe president wano president wo kyebali omukole ekyo kati kuzuganya kutandise kuzuganya kutuuse nupu yagambye mikono jabidwa na ye ewezeza mangu emikono erabike nayo kati miliyoni nganya eze mikono jefunye munaku bbiri naye nupu nayo tetodde polide mwalu avuddeyo nga kasambu na yera kamba bulide emikono wejiri omundu yena eyatute mpapula ze mikono it is a matter of printing kuba emikono jibera ko ku email so na abantu te computer there is what they call Google Cloud jo saving ebintu mu Google you can just go to any other computer and print out emikono because emikono bajitwala ojiri printed kitegeza abera we yajitaipinze iwa bila we ya type nze mikone jo na raganti vanova saini nze naga muntu which is story over there can be scanned buliru papula nolu scanning ngango luteka ku Google Cloud no saving eyo you can also have a secret email etali na mu related ku chivina oba ku chintu chochona no berango solo saving eyo bintu byo for further reference in cases like this it is the final channel simanyi oba chikolera oba te chikolera nayenga kono kwe bayito okuzuganya bili abili mugumu atandiso nyuma okuzuganya kutandise nga sinagenda waliwo ebintu byenda banga government yekuba yokka kati nga kino ekyokujja ebifaananyi kintu kyangu nnyo oyita KCCA ne bakola press conference ne bagamba ebipande byonna ebizibye kuba ebiri ku round about byonna tugenda bijjako n'oteekawo enforcement ya KCCA nejjawo ebifaananyi mu kkubo nga tewali na kintu nga tewali afunyemu political capital era buli omu ategeera nti KCCA eyonja kibuga wekibanga papasi yabadde yakuyonja kibuga naye ekizibu kyekyo nti wonojjawo ekya Bobi Wine bajja kulaga n'ekya Museveni bagambe kijjeewo kati move eno wojjawo ekya Bobi Wine osobola okutambula n'ogenda naye full figure ine bifaananyi bya Museveni ku round about zonna nabakoledde story y'embalala nga bo babigoba ku nte yaabwe kitegeeza ebipande bino obiraba mu kibuga waliwo ebeera mu street mu kkubo nga maybe abantu bagamba street mugikyafu waza ekirala oyinza okugamba nti street ojjewo abantu batambulira ensonga nyingi nnyo ez'okwekwasa w'obanga ddala oli smart naye kiyinza n'okubeera nga intentionally bakikozewe bati just to show force
kati simanyi intention zizo kujia ebifananyi zabadde ki zabadde za kuyonja kibuga oba zabadde za kulaga manyi kati awe wali obuzibu kwa kiba kuyonja kibuga bulijjo enforcement ye chikola kino kyalabise mungo kulaga manyi bwe nkirabye munzi that is my opinion you can have your own opinion kunsonge eno ate mbanji welcoming ano wandika ku final channel no ngamba maybe this is why and why and this and why how simanyi questions nyingi why how where why it happened I want your opinion wano ku final channel ka video kako. Hi everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Abe mikuwa na avalu unji, abe kumide kudafaino chano. Manya gange mapitanyi lila rema, akakoze mati. Nandi wanu kudafaino chano. Mukulu zanero, kwa msiza akonyo. Avali ku Facebook, follow this page, dafaino chano. Abali ku YouTube, subscribe. Bana imulaikinge, mugobelele, ate mu sharinge mu groups ezenja ulo. Mbagala nyo bana imu, abali kuwe kumilaku da final channel. Nze, Rema, Nidida, akakoze mimati, wanejida Saudi Arabia. Mwena abagala da final channel, nange mbagala nyo bana imu gobelele. Da final channel tuweleza ebifa muguanga liyafe ne monse ndale zenja ulo. Mbagala nyuba na imweba likuwe kumila kuda final channel. Nange yendetero akaseko wekati. Ne smile inga nenda viko bulonji. Chirichi mchoka da final channel. Ne mukulu zanyera. Wagala nyo kwa galidada. Subscribe, like it, share, love it. Gwe na agalo kusinikila ka video kwa nukuda final channel. Chiri very simple. Gena ku Facebook kuda final channel. Osperinga DA final. Chiri muluzungu ne channel muluzungu. Nompeleza ka video kwa nemba nga solo kate kayo. Nisiyo na kulabe nti oli member mu channel. Nkusaba oyongero kusharinga, okomentinga, no subscribinga. Nga oteka ne mu WhatsApp group si abantu bayogere. Munyambe mpeze emitwalo 10. Ne kujukiza tugenda kola Happy Faces Give a Smile Project mu December nga tuyamba kuba naffe nge ekintu ekimu kyenyinza okuyita give back olw'okuwagira da final channel. Naye nja kusaba gwewe naali eyo alaba final channel ndi we naikola upon you okunyamba munyambe era mujabira baku kamera nga obuyambe bwamwe butuuse ddala bulungi nnyo. Ne nkugamba nti subscribe, comment, share. Tulabenga final channel tuweze mitwalo eje 10 munyambo okufuna awadi eyo. Tuli mitwalo 8, tuli de 8 na yetu na atero jivamu kati mbasa babusabi tuyingire omwenda. By end of year tubenga tuwezeze mitwalo 10. Tulabe tunafuna kawadi yako mu January oba February ne mu January tuba tusobola okafuna. Mujja kuba munyambye nnyo. It is the final channel Zanero, I'm out.